Kyaddaaki omugagga Jack Pemba amaze ebbanga nga yalina ekisipi ekya UACC Uganda's Sausage Champion ekiwakanirwa abagagga mu Uganda gamubugumye oluvannyuma lw'okuvaayo omugagga omuto Lwasa Munnamasaka amukubyeko ekibaati ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri. Lwasa gwe tusanze ng'avuga mmotoka yatunnyonnyodde bw'ayogera ebitakwatagana wakati mu ssanyu nga libula okumutta. Olwo abaana bawala bannakampala kati abagufudde omugano nga bwe bagenda mu restaurant mu kifo ky'okusaba sausage bagamba bampeeyo Lwasa. Kino kinyiizizza omu ku bamegganyi basajja mivule gwe tusanze ku faamu ye gye yatandika n'ekitiiyo ky'obusa nga kati alina ente bisatu. N'alayira nti ye bw'akwata ku kisipi tagenda kukita kuba abaddewo ng'avuganya okuviira ddala ku mulembe gw'Obote Amini n'egiringa egyo. Ansiruwalirako nja kumuyiwa obwongo. Abanajja okusitula omulambo gwo bajja kusooka kuyoolayoola bwongo wonna awo ku ttaka wona babuyiise. Mmwe okujjako ng'oli mugwagwa ogeza n'ontambaala. Katonda akuume Uganda. Papa Zapata, what happens on TikTok remains on TikTok. Ndoza katidde bwentema. Siyoyo. Papa Zapata.